Yes. Alright. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All the people, welcome on my YouTube channel. My name is Kodi Senyonga Abdul Ingabulijo Nakubalero. Chamisa mulungi nnyo nzemu okubeeranga nate mbanyiriza nnyo ku mukutu gwange ogwakabe kwa YouTube channel. Kyoteekeddwa okukola kyenkusaba oli side zeri n'oli ali side zeri kile ekintu kimu kyokka nyigamu obunyizi oba subscribe my YouTube channel. Nyigamu obunyizi omuli akafaananyi omuli kali akantu ka ready kebayita subscribe. Nyigamu sobola okubeeranga twogera ku bintu bingi nnyo, sobola okubeeranga tugenda naawe tutambula wano nawali. Muli mutya abantu abali mu bitundu ab'enjawulo bannayuganda, muli mutya abantu mwenna abali mu nsi zewabweru mugamba mutya abantu abali mu Kenya embeera egambe ntya buli mwenna South Africa wa buli alina omulimu gwonna gwoli mu kukola mugamba mutya. Kansuubire nti muli bulungi nnyo, nti temulina muzibu bwonna, mwebala okukola, mwebalire ddala kubanga ensi kyeyeetaaga, enkisi yeetaaga n'okubeera nga abantu musobola okubeera nga mukola. Ngenda kuddamu okubeera nga nyaniriza abantu abali mu disitulikiti y'e Mayuge. Muli mutya mwenna abali mu disitulikiti y'e Mayuge, okusingira ddala abantu abali mu Bunya East constituency. Muli mutya mikwano gyange abantu abali mu ggombolola ery'Ekigandaalo, abantu abali mu ggombolola ery'Ebuwaaya, abantu abali mu ggombolola ery'Empungwe, abantu abali mu ggombolola ery'Ebukabooli. Kansubire nti mwenna muli bulungi nnyo. Olunaku olwaleero luno lunaku lulungi nnyo, lunaku lwa Sunday. Nina pulogulamu gye mbaleetedde olunaku olwaleero, pulogulamu ery'ekya, pulogulamu ezimba. Ekyensinga okubeera nga olunaku olwaleero ngenda kubeera nga njogerako ndeese omuntu okugamba gati wooli oli safe. Are you safe? Wooli oli safe? Kinjagadde okubeera nga gi program gye njagala okubeera nga neebuuza ku gwe gy'oli side yeeyo oli safe. Okusinziira lwaki pulogulamu eyo ngireese, pulogulamu eyo nungi nnyo nga weebuuza esaidi wonna w'oyimiridde. Omubaka wa parliament oli safe, gwe president oli safe, ow'amagye oli safe, buli ebitongole byonna, buli alina omulimu gwonna gw'okola soka weebuuze nti gy'oli ndi safe, omulimu gwenkola guli safe, buli kyonna ng'oli mukozi naye nga olina boosi wo soka weebuuze ndi safe eri boosi wange. Gwe boosi soka weebuuze ndi safe eri omukozi wange oba kiki. Ya pulogulamu eyo gye njagala okubeera nga lwaki tugireese, twagala okutunuulira embeera ya Uganda gyezenga etambuliramu. Abantu abattiddwa e Uganda, soka weetunuulire kijja kubeera kitya nga gwe otiddwa, obadde ng'oli seefu oba president. Twalabye wano ngenda kubeera nga njogera ku nnyo ow'ekitiibwa Gen. Katumba Wamala we yabadde ng'akubibwa amasasi. Yakubiddwa amasasi, olwamaze okubeera ng'akubibwa amasasi wiiki eno yennyini, omudereeva we n'afa saako ne mutabanyi ne muwala we gwe bayita Brenda. Njagamba nti kibi nnyo ekyo kye baabaddeko, nti kibi nnyo abatima bwe kye bakoze ekintu kibi nnyo. Enno nze ensonga eyo sigenda kubeera nga njisa ku kinoomu, ngenda kubeera nga njisa ku gavumenti, ngayo gavumenti yennyini. Kati kikyetaaga okubuuza era nga nkubuuza gwe kibuzo kiri eyo kyenjagala okibeere ku mutwe gwo, oba gwe president oba oli MP oba oli Geno oba oli ani, mwenna abanene. Kati weebuuze oli safe, oli yabadde Geno ba Geno ng'atambula ne ba bodyguard, alina bodyguard alina emundu mweziri naye yakubiddwa era oba yalumbiddwa. Ate si kulumbibwa nno, ekisinga okuneewunyisa abamagye oba abantu abakola etteme e Uganda tebalumbibwa nno kiro nti oba bamusanze kiro atambula ne balyoka bamulumba. Nedda munnaye babalumba musana nga n'ensi yonna eraba, nga n'ensi ababaddemu tebalina kisa kyonna, tebalina muntu yenna gwe batya. Kati kyekibuzo kye nkuleetedde, oli safe gy'oli? Gwe sooka weebuuze mu mutima gwo, oli safe? Abantu bano abazze battibwa, ekisinga okubeera nga kyennyamiza bannayuganda, era bannayuganda n'okuvaayo ensonga ne batandika okubeera nga bagissa ku gavumenti ya Uganda, era nga baginenya nga bagamba nti gavumenti ya Uganda erina kyemanyi ku ttemo erigenda nga likolebwa. Nange kyengenda okugamba nti sikimanyi oba kituufu oba gavumenti ekimanyi oba tekimanyi, naye nange nja kubeera ku bannayuganda abavaayo ne bagamba nti nedda, eno ensonga gavumenti gyekola si nsonga nnungi oba si nsonga ntuufu. Okunoonekereza lwaki bannayuganda bavaayo ne bagamba nti gavumenti eyinza okubeera nga erina kyemanyi ku ttemu erikolebwa ku bannayuganda ate nga likolebwa ku bantu abanene abazze bakolebwako ettemu. Tujja kubeera nga tutandikibwa. Ow'ekitiibwa Muryo gwa ggwanga yali ayitibwa Afande Kirumira, yattibwa
zaali essaawa nga zikonenkereza okuwera essaawa 12 yali ava mu lukungaana lwe yali avaamu olwa muno okuwangulwa ng'alina akabaga kaavaamu ey'emukwano gwe Afande Kirumira n'akubibwa. Wali wankayitawo kw'ebbanga ttono bati ne tulaba ani ow'amagye yakubibwa, baali bamuyita Afande Kaweesi. Afande Kaweesi yali omwogezi w'ekitongole kya poliisi ky'eggwanga naye n'akubibwa. Era Afande Kaweesi nga yankavaawo, awo twali tulaba ani omuntu yali asinga okubeera nga wa NRM era nga mujjuvu, baali bamuyita Abiriga. Abiriga yali omusajja wemba mwogerako, yali omusajja yali asinga okwagala nnyo NRM era nga tukimanyi nti y'omuntu ateekeddwa okubeera nga ye namba 3 mu NRM kubanga buli kimu kye yali akola. Oweekitiibwa Abiriga yali alaga nti ayagala nnyo kibayita NRM era ayagala nnyo gye bayita Museveni. Era mwana wattu ekyenjawulo nti Abiriga yavaayo n'akubibwa era ng'akubibwa masasi. Era mu kitundu kitono nnyo, akaseera katono nnyo, tuzze kulaba Oweekitiibwa Meja Kigundu naye yavaayo n'akubibwa amasasi. Ebyo be abantu nkumenyera be bayita abantu abanene ababadde abazze bakubibwa nga tuvudde ku abo tulina abasiraamu abazze battibwa nga battibwa naye nga battibwa ki? Nga battibwa masasi, nga battibwa enfa eryawo etagambika era gavumenti kyandikoze nti nga tevaayo na kunnyonnyola kutuufu kwesobola kubeera nga ennyonnyola Bannayuganda. Abantu abo bonna okuttibwa nga nkuzaayoko katono Oweekitiibwa Muyoogwagwanga Afande Kirumira. Afande Kirumira yavaayo n'agamba nti ekinjogeza bino byonna obulamu bwange mbutadde buli mu matiiga, essaawa yonna nsobola okubeera nga nzittibwa era essaawa yonna entaana yange. Afande Kirumira y'ofande eyavaayo oba y'omuntu eyavaayo owa poliisi n'agamba nti nze munziikanga awantu bwe wati, munziikanga mu Muyembe kubanga nze ngenda kufa. Olwaki yali yavaayo okwogera ku bintu ebiruma eggwanga. Yavaayo n'alabula Pulezidenti Museveni n'amugamba nti singa tovaayo n'oyogera ku kitongole kya poliisi n'otandika okubeera ng'okitereza nti poliisi terina kintu kyegenda okukola, nti ffe bennyini tuli mu kweyonoonera eggwanga. Yali yankwogera ebbanga ttono bwe riti Afande Kirumira n'attibwa ku lw'ensonga nti yayogera amazima. Kitegeeza nti mu Uganda buli avaayo n'ayogera amazima ateekeddwa okubeera nga attibwa. Twagala kutulaba kituufu ekyo kiri mu Uganda nti kituufu Pulezidenti Museveni ebintu bino byonna ebigenda mu ggwanga mulina kye mumanyiiko? Ebitongole bya poliisi mulina kye mumanyiiko? Byonna ebitongole by'amagye, abakeesi mulina kye mumanyiiko? Amazima gennyini kyenyamirwa ate nga kikwasa ensonyi n'ennaku. Bamuyita Meja General Katumba Wamala yalumbiddwa era mu kulumbibwa era ng'alumbibwa misana essaawa zaabadde 2:00 nga zigenda ssaawa 3 nga yankava mu maka ag'ewuwe. Meja n'akubibwa amasasi, yakubiddwa amasasi. Ngenda kubeera nga neebaza Oweekitiibwa bodyguard we eyabaddewo n'asobola okubeera nga amuyamba. Era Meja Katumba Wamala kiyabadde ayogera mu kwogera kwe yagambye nti bannaaye wadde bino byonna bikolebwa naye abanene olunaku Meja Katumba Wamala lwe yakubibwa lwe baavaayo ne bategeera nga asinga mu nsi yonna ye Mukama Katonda, asinga mu nsi yonna ye Allah subhanahu wa ta'ala era yasinga okukuuma buli muntu yenna. Baavaayo ne bagamba nti bino byonna tukola naye Katonda yasinga okubeera ng'akuuma. Kati gwe oli seegizeeyo kye kibuuzo kye nkubuuzizza nti gy'oli oli seefu, emmundu osula nazo, ba bodyguard osula nabo, buli wamu wonna niwoba ng'ogenze mu kufuka oba ogenze mu kaabuyonjo waliwo ba bodyguard abakuwerekera, naye nkubuuzizza oli seefu gy'oli? Emmundu z'olina ziri seefu? Buli kintu kyonna ky'olina oli seefu? Essente z'olina oli seefu? Emikwano gy'olina nga gwe abantu obuntu obalaba bulabi weebuze oli seefu? Meja Katumba Wamala omuntu eyamutaasiza okumuddusa mu ddwaliro yabadde wa bodaboda. Kyenjagala omanye wa bodaboda yamuddusiza okumutwala mu ddwaliro, naye nga tuzzeeyo ku njogera ya Meja Katumba Wamala yavaayo n'agamba nti abantu ba bodaboda bateekeddwa okubeera nga bagwa mu tawuni bagende bavugireeyo yonna yonna kye baagala, naye nga si kuvugira gano mu tawuni. Kati twebuuza ekibuuzo kyenkubuuza Meja Katumba Wamala ti singa teyabadde wa bodaboda ani yandikutudde mu ddwaliro? Kubanga sipiiki yo obadde oyogera wavuddeyo n'ogamba nti n'emmotoka za gavumenti zampiseeko nga zindaba, abanene ne bampitako nga bandaba, teri muntu yantaasizza. Omuntu eyavuddeyo okubeera nga antaasa yabadde wa bodaboda.
eno ngenda kubeera nga nebaza owa bodaboda oyo yasobodde okubeera nga ataasa Meja General okumuddusa mu ddwaliro, naye ekisinga okwewuunya nti ate gwe bazzeemu nti batandise okumwefuulira nti alina kyammanyi ekyasse Meja Katumba Wamala, alina kyammanyi ekyaviiriddeko Meja Katumba Wamala okubeera nga abaana be, omwana we afa ow'obuwala gwe bayita Brenda ne dereeva gwe yabadde naye ng'afa. Bagamba nti alina kyammanyi. Yansonga lwaki nti kati twebuuza owa bodaboda kiyakoze kyekiriwa, yakoze kibi okubeera nga ataasa Meja kumuddusa mu ddwaliro, kiki kyeyakoze? Kati saawa zino bagenda kubeera nga batandika okukwata aba bodaboda nga babakwata. Lwaki nga babakwata? Nti ku lw'ensonga nti bali abatemu bonna abakozesa bajjira ku zipikipiki ate nga beesibye obukookolo. Bannaye ebitongole bya poliisi, ebitongole omunenenkereza ku misango gy'abantu kyandibadde kirungi era okubeera ng'omuntu agenda okubeera ng'alumirira eggwanga mufeeyo, musobole okubeera nga webeera nga mwakwata constitution ya Uganda, omuntu n'akwata ng'alayira, ng'olayira era nga odefendinga n'ogamba I will defend the constitution of Uganda, I will protect all the people of Uganda, so help me God. Ate neno nomwagibwako omuntu obeerawo kati saawa zino tulina motto egamba nti for God and my country, and as per now people have changed that motto. As right now they say for God and my stomach. The motto of Uganda say for God and my country, but some of those peoples which are bigger than the other people, they say for God and my stomach. Nze ngamba nti tekyandibadde kirungi, twandibadde nga tusobola okubeera nga twekuuma bulungi, tubeere nga buli ekitongole kyonna by'omwakola omulimu gwe bulungi, ekitongole kya poliisi, ekitongole ky'amagye, abakeesi mukole omulimu gammwe. Kati abakeesi, ekitongole ky'abakeesi kati twagala okulaba nti bano bannayuganda, nti lwaki bannayuganda ebintu ebisinga bavaayo ne bagamba nti gavumenti erina kyemanyiiko. Abantu bale bonna benzize nkumenyera abazze bafa, tewali alipoota yonna, tewali alipoota nkiddamu, tewali alipoota yonna eyali evuddeyo negamba nti abantu fulani omuntu noono bebatta omuntu bwati, bano bebatta omuntu bwati, bano bebatta omuntu bwati. Kati ekyo kyekireetedde bannayuganda okuvaayo ne bagamba nti nedda, kino ekikolebwa kino gavumenti erina kyemanyi, kubanga gwe mujja ne mugamba nti tupima, tugira ki, kamera tuzirina, tugigira ki, buli kimu kyonna nga mukirina okunoonenkereza, mugamba mukyanoonenkereza. Bannaaye nga munoonenkereza ku opposition, akantu katono ne mutegeera nti olukungaana luli wali, akantu katono ne mutegeera nti tuteekeddwa okubeera nga tugula tiyagaasi, akantu katono ne mutegeera nti olunaku lwaleero Besigye yateeseteese nti agenda kubeera wano, ekibiina kya NUP kiteeseteese nti kiteeseteese okwekalakaasa ennaku z'omwezi bweziti. Ebyo ebiseera bye mubeera nabyo nga munoonenkereza ebintu ebifaanana bwe bityo, lwaki temunoonenkereza ku bulamu bwa bannayuganda? Ni ku kitongole kya poliisi, lwaki temusobola kubeera nga munoonenkereza ku bulamu bwa bannayuganda? Bannayuganda bafa, bannayuganda battibwa, bannayuganda kati saawa zino buli muntu agenda kwekabirira e Uganda. Kati kyekibuzo kyenkubuuziza gy'oli, oli seefu weweeraba nga olina emundu yo? Waliwo ekiseera kigenda okutuuka emundu ekuveeko, waliwo ekiseera kigenda okutuuka. Nebadde ow'amagye omugwe gwe nabadde nga mpuliriza bamweta Eric Mwine y'omuntu ow'amagye asinga okwogera obubi mu magye, era naye yavuddeyo n'agamba nti bino byonna everybody we are making but we know that God is the only way, asobola okubeera ng'akuuma buli omu. Kati Meja, kati kyenjagala okubuuza, ekintu kyewagambye nti wavuddeyo n'okakasa nti Katonda yakuuma, bw'oba nga mutegedde nga Katonda yakuuma buli kimu kyonna, kyekiseera mudde eri Katonda, kyekiseera mwekube mu mitima gyammwe, musobole okugamba nti nedda, abantu bano tubafuze ebbanga ddene, abantu tebagana kubakulembera, naye obukuumi omuntu mumukuume mutya? Mulayira ebirayiro nga mukuba mu parliament nga mugamba tugenda kukuuma Uganda n'abantu abali mu Uganda. Ani gavumenti? Twebuuza gavumenti yani? Gavumenti yenze yegwe, gavumenti si mundu, gavumenti si sente, gavumenti y'omuntu. Kubanga omuntu yakuleetera okuleeta emundu, omuntu yakuleetera okugula tiyagaasi, omuntu yakuleetera okubeera ne ssente, buli kimu kyonna. Kati kitegeeza nti twandifuddeyo, eyo ndowooza yange nti twandifuddeyo
okubeera nga abantu bano betubeera nabo nga tuteekeddwa okubeera nga tubakuuma bulungi basobole okubeera nga niwe tuba tuvudde mu buyinza nga basobola okubeera nga bakujjukira. Naye kati neebuuza ebintu bino ebikolwa kiki kye bagenda okubeera nga batujjukirako ffe tuli mu gavumenti? Kiki ife abakulu b'amagye kiki kye bagenda okubeera nga batujjukirako? Ate ekirala ekisinga okwewuunyisa Bannayuganda era ekireetedde Bannayuganda okubeera nga batandika okunyiiza, mwana wattu no kyobadde tomanyi, abasinga okubibwa Baganda teri muntu yenna alina ng'ava mu Western. Ekyo teri muntu yenna ng'ava mu Western nga w'amagye yali akubiddwa. Abantu bonna abakubibwa bava mu Eastern Uganda. Kati abantu ba Eastern nakyo kye batandise okubeera nga batandika okubeera nga bafuniramu enkenyera nti lwaki ffe tuttibwa. Abasiraamu batiddwa. Abasiraamu togenda kwogera ono. Abasiraamu batiddwa mu bukambwe ng'abantu balaba. Abaana bangi bali mu makomera nga bagamba nti beekuusako abo abantu abatta omuntu ono. Naye nga si kituufu. Gavumenti ekituufu mukimanyi. Gavumenti lwaki ngamba nti ekituufu mukimanyi? Lwansonga nti lwaki temusobola kujjayo kunoonekereza kwe muzze nga munoonekereza ne mugamba nti nedda omuntu bw'ati ne bw'ati. Okunoonekereza kwaffe kwe tunoonekereza mu bantu abatta Afande Kirumira bali bwe bati, abatta Afande Kaweesi tutuusewo wano bwe tuti, abatta omukulu wa Biriga bali bwe bati, Mejja Kigundu bali bwe bati. Enfa abantu gye bafa eryawo ekyo tetegeerekeka. Njagala kubazaayo kuko Oweekitiibwa omulala eyafa baali bamuyita Kasirye Eggwanga. Kasirye Eggwanga enfa gye yafa nayo nno yeewuunyisa nti afudde korona, simanyi afudde ki. Kwegamba ebintu ebyo bisse nga bikolebwa gavumenti. Ensonga lwaki nti Bannayuganda balina ebituli mu gavumenti ya Uganda. Bagamba nti bino ebintu gavumenti byekola, nedda tesaanidde kubeera ng'ogira ki, tesaanidde kubeera nga ebikola. Kinanikubiriza omukulembeze essaawa zino ali mu kulembezi bw'eggwanga, Oweekitiibwa Museveni Yoweri Kaguta. Nze nkikakasa nti muganda wange oba taata wange oba jjajja wange, kino kye kiseera okubeera nti gino emyaka gy'olina emyaka 5, kubanga gye emyaka 5 gy'olina tolinayo emyaka mirala gy'ogenda kubeera ng'okulembera Uganda. Kati gino emyaka 5 gy'olina wandibadde nga odda mu kubeera nga otereza Uganda, odda mu kubeera nga okwata ku kino, okwate ku kino, tusobole okubeera nga ebitongole obuli bw'enguzi bususse. Ate nno mwana wattu mu buli bw'enguzi nabwo bulina ekintu kyonna kyevuddewo okubeera nga bukyangira abantu bali okufa. Okitegeera nga buli lwovaayo n'ogamba nti ekitongole fulani, ekitongole bwe kiti kirina ensonga bweti ni bweti, n'oyogera amazima ng'oyattibwa. Kyandibadde kirungi kisobole okubeera nga Museveni n'oneekereza ku bitongole bino amazima gennyini. Wavuddeyo n'ogamba nti katusuubire nti ku Mejja Gen. Katumba Wamala obubenje bwonna accident yamukoleddwako oba obulumbaganyi bwamukoleddwako nti ogenda kuvaayo otegeere nga batutegeeze n'abantu abagize ki, batutegeeze n'abantu abasazeewo okugira ki, okutta omuntu oyo abakoze obulumbaganyi obwo. Kubanga wavuddeyo n'ogamba nti emundu ezo twaziwandiisa, n'emundu eyamukubye twagifunye tugirina, n'essasi tugalina, nti bali ababadde nga battibwa emabega tubadde tetulina kamera. Novaayo n'ogamba nti kati kamera eziriko tulina kamera ennungi zasobodde okubeera nga zitukeze. Naye kati abakeesi abakola mu kunoonekereza waliwo obujulizi bwe bakweka. Lwaki obujulizi babukweka? Baveeyo basobole okubeera nga bawa Bannayuganda eddembe. N'ekitongole kya poliisi, ekitongole ky'amagye, Oweekitiibwa ayogerera ekitongole ky'amagye, Mejja mama wange Flavia Byekwaso, nkusaba oveeyo okakase Bannayuganda. Ne ayogerera ekitongole kya poliisi gwe bayita Fred Nanga, muveeyo mukakase Bannayuganda nti mugenda kubeera nga mugenda kukuuma Bannayuganda. Ekitongole ky'amagye n'ekitongole kya poliisi muveeyo mukakase nti mugenda kukuuma Uganda nga bwe mukuuma abantu bonna abagize ki, abantu bonna abaliyo. Nsuubira nti kyandibadde kirungi ne tuvaayo ne tukola ebintu ebifaanana bwe bityo. Gavumenti ya Uganda, abantu mwena ababaka ba Parliament, mwebuuze gye mutambulira muli seefu. Osanga omubaka ono ayogera kino, tudde wamu tusobole okubeera nga tukolaganira wamu ne gavumenti eriko. Kati ssaawa zino ebyokulonda byaggwa, tutunuulire Bannayuganda enfa gye bali mu kufaamu. Ababaka ba Parliament mubaira nga mugenza okulonda nga mugenza okuteesa
tuteeseze eggwanga, teweeteeseza nga gwe ng'olina kyoyagala okuyisaawo, tweteeseze ffe bennyini nga tuteeteza ensi yaffe eya Uganda. Nsuubira nti ebigambo bibadde bingi nnyo, naye omulamwa gubadde nga gugamba nti gy'oli oli seefu, era kyekibuuzo kyenkulekedde. Kyekibuuzo kyendekedde abakulira poliisi, kyekibuuzo kyendekedde bakapiteeni, kyekibuuzo kyendekedde buli omu yenna, nti gy'oli oli seefu, weekuma oli seefu. Kigambo kimu kyonna, Pulezidenti Museveni gw'oli oli seefu. Jjukira ekiseera ky'ogenda okubeera ng'emmundu zonna ozireseewo ng'ogenda kusinkana Katonda. Kiki ky'ogenda okumugamba? Njagala nnyo okutumira abantu mwenna abali mu Uganda, neeyanziza buli mwenna. Ekintu kiri kimu kyonna ky'oteekeddwa okubeera ng'okola omukutu gwange, subscribe my YouTube channel Ssenyonga Abdul. Tugenda kubeera nga amawulire gange, sharinga video yange, sharinga mu mikwano gyo, sharinga mu b'Enganda, tusobole okubeera nga tutambulira mu bintu bingi nnyo ab'emikwano. Amawulire gonna g'olina, Uganda ngisaasira nnyo embeera gy'erimu, Uganda ngisaasira nnyo buli kimu kyonna ekikolebwa mu Uganda. Nandisuubidde nti gavumenti mwandyekubye mu mitima ne mugamba nti nedda, bannayuganda batuteekawo okubeera nga tukuuma bannayuganda, era tusobole okubeera nga tusobole okubeera nga tukuuma bannayuganda n'ebintu byabwe. Tubanye okubeera nga omufolowinga yenna ali saidize eyo, mwenna ensi Uganda, ensi yonna mbatumidde nnyo, mbagala nnyo okusingira ddala mami wange, nkutubidde nnyo Namusobya Nairuba Mariam okuva ekigandaalo, nkutumidde nnyo, nkwagala nnyo mu ggombolola ly'ekigandaalo, mu muluka ogwawa, mu muluka ogw'Kapooli, mu muluka simanyi muluka gwawa, naye mbagala nnyo mwenna, naye nga mami wange Namusobya Nairuba Mariam gwe bale kunzaala. Mbagala nnyo abantu b'ekigandaalo mwenna, Bunya East Constituency, Bunya East, Mayuge District, mwenna. Big up for my YouTube channel. I'm reminding my name Ssenyonga Abdul. Subscribe my YouTube channel. After subscribing, share my videos, share my voice with your friends and your families. Mwenna tujja kubeera nga tusinkana bulungi, tusinkane olunaku olulala tugenda okubeera nga tuzzaako vidiyo endala. Twebuuze ekibuuzo kyenkulekedde kiri mu makati, are you safe? Kikibuuzo kyenkulekedde. For God and my country, not for God and my stomach. I wish you all the best. Nice weekend. May God bless you.